Anamanyi haflana mijabira. Njala muwe kirabo. Ne haflana ni. Njagala kusavinga. Njagala kusavinga. Nisimayi wengusanga. Namazimagini haflana ni. Nengusanga no mugoku. Nkwayamba debipari ebyo. Nkusubizi just haflana ni. Nkunonya. Wagavubukagamu akasimaina kumanya njagala kusavinga na kuwabide omusango ikatwe. A few moments later, kaddu byotukoze nolimba abasirikale nobajjawe ikatwe nobatwala mpaka eriye nansana mbu tugenda kufuna half London notuuka enudduka naye ngo batuzanyisa katemba. Kaddu byokoze si birungi. Notambuza abantu n'obatuusa eri egganda eri eno Wakiso. Amazima ge abantu n'obalekaawo ng'olimbye nti ogenda kutulagira wa half London. Ebintu by'okoze si birungi, kaddu. I'm sorry to tell you, oli musajja mukulu naye bwoba walagala sente wani ng'ambye ninkwejje 2,000. Kene mbalagire wa half London jamanyi wasula mwana wa senga wange, kaddu. Kati nawo onoonya half London. Ikwe nobo obutamivu ononya president oweggwanga erya Dogo Nation kwagwa mutwe yegwe mondo weka mu Dogo Nation ninaye embwa, nina embuzi, nina endiga, nina enkima n'enkobe. Bakutuma oweba futu soja obutwa ya kulemia kigazi ala kukiranzi eno mudogo nesho ni bilala kutoteli muzanyo mondo mana katonda wazi chirabe. We are shabba.